mu mawulire ge tulinawo wetwogerera nga abaweereddwa kaadi ey'ekibiina ekya National Unity Platform batandise okuba nga batuuka ewa Simon Byabakama okubeera nga baba nominatinga nga bwe nakutegeeza nti ng'ennaku z'omwezi 3 okutandika nga 3 paka nga 24 akakiiko ak'ebyokulonda akakulemberwa Simon Byabakama kagenda kuba kanominatinga abakulembeze bonna abali ku mutendera ogwa Local Government Council Elections wakati w'ennaku z'omwezi nga 3 paka nga 24 omwezi guno gwennyini ogw'omwenda omwaka 2025 kakati abaafunye kaadi y'ekibiina kya NUP ku mutendera guno ogwa Local Government Councils wetwogerera nga abamu batandise okuba nga batuuka mu kakiiko aka Electoral Commission okubeera nga baba nominating kino kitegeeza nti ataaweereddwa kaadi essaawa eno ayinza okuba takyayinayo mukisa oba oliawo ogw'okucomplaininga kubanga bano abaaziweereddwa batandise okubeera nga bagenda ku kakiiko ka Electoral Commission basobole okubeera nga beewandiisa batandike campaign oba oliawo campaign officially wezinaggulwawo nga bwe baba n'abategeeza ebyo byonna ngenda bikusomera program nga bwe nagikuwa ngenda gikuddiramu kakati ate mawulire amala ge tuyinawo genjagala okubanga nkuwa waliwo abaalabiddwako nga baasuze ku kitebe ekya National Unity Platform ku nsonga za kaadi abamu nga bakyacomplaininga bagamba nti nze kaadi eyange nze nabadde nnina okuba nga ngifuna omuntu gwe bagiwadde si ye mutuufu n'ebintu ebirala ebifaanana bwe bityo baasuzeewo era twagenza okukeberako ssaawa zagenza okuwera 3 ez'ekiro ng'abantu bakyagumbye nga bavudde mu bitundu ebyenjawulo bagamba nze siddayo waffe siddayo waka ngenda kusula wano oba sifunye kaadi sirina wakulaga wano wengenda okubeera ekitebe ekya National Unity Platform kankifuula amaka wetwogerera nga nakati bakyaliwo abamu bakyemulugunya kyokka ate nkugambye akakiiko ka Electoral Commission olunaku olwaleero paka nga 24 lwe kagenda okutandika okubeera nga kanominatinga abantu bano abaaweereddwa kaadi era Simon Byabakama yalabiddwako ng'ensonga zatandise okuba nga zitambula programu eyo ngenda gikusomera ate nga sinaba kuba nga ngikusomera njagala kujjukiza abantu b'embalala Buhweju n'ebitundu byonna ebya Western Uganda nabo bafunye kaadi gwataawulidde mannya agava mu Western Uganda kekadde osubscribinge ku channel eno kubanga ngenda bikusomera ekibiina ekya National Unity Platform nakuwa districts zekyali kyakafulumyamu ba candidates eziwerera ddala kakasanga bw'oba badde otugoberera bino obadde obimanyi wabula kati nkuleetedde amannya agafunye kaadi y'ekibiina kya NUP mu bitundu ebya Western Uganda abadde agamba nti mu Western Uganda NUP teriiyo njagala ku video eno kuoba osigala obeere ng'okitegeera nti mu bitundu nga Buhweju district nga Mbalala n'ebitundu ebirala byonna ebisangibwa mu Western Uganda ngenda kukubuulira baani abaweereddwa kaadi olukalala luno ngenda kubeera nga ndukusomera kakati oba tunaba kubanga osubscribinga ku channel eno nyongera okujjukiza nti kirira wansi awoolaba ekigambo subscribe kikwateko kwata kade aka notification obeera omu ku abo abasooka okumanya buli we tuba tutaddeyo ate tubeere nga tutambula ffenna kati nga sinaba kubanga ngenda eyo ngenda kusooka nkuwe program nga bwegenda okutambula Simon Byabakama mugenyi n'akakiiko kakulembera wetwogerera nga batandise dda okubeera nga banominatinga abantu era ebiwandiiko byamaze dda okuba nga bituuka ku mmeeza eya Simon Byabakama ne banne wetwogerera nga ennaku z'omwezi 3 omwezi ogw'omwenda 2025 wabula ennaku 2 nno zokka ng'ennaku z'omwezi 5 ge mazaalibwa gange ekyo tokyerabira kakati wulira wano nga batugamba ngenda kusomera information eno ogitegere bulungi nnyo kubanga oyinza okuba waweereddwa kaadi oba ng'omuntu oyaweereddwa kaadi wuliriza bulungi nnyo bino Nomination of candidates for local government council elections 3rd September to 24th September 2025 okutandika olunaku olwaleero nga 3 paka nga 24 bakatongole Julius Mumiransanafu ba Charles Mpanga Mapo Media bagenda kubanga banominatingibwa okutandika n'olunaku olwaleero nga bwenjagala owulire. The Electoral Commission has appointed 3rd September to 24th September 2025 as the period for the nomination of candidates for local government councils elections 2026. Akakiiko ka Simon Byabakama aka Electoral Commission kalonda oba kasalawo ennaku z'omwezi nga 3 okutandika nga 3 omwezi ogw'omwenda paka nga 24 omwezi gwe gumu ogw'omwenda okubeera nga banominatingirako oba okusunsulirako abagenda okwesimba ku bifo ebya local government kakati wano we wali kalumanywera singa ojja ng'ekibiina kyakuwa kaadi naye ng'empapula zo teziwera oba oliawo nga tebazeekebejja bulungi ekibiina oba okiwaddeyo singa ojja nga waliwo ebitakwatagana mu mpapula ze ez'obuyigirize ezimu ku byetaagibwa nga requirements nga tebituukiridde ekibiina oba okiwaddeyo. The nomination exercise will be conducted according to the levels of the local government councils and shall take place at the respective venues indicated below during weekdays beginning at 9 a.m. and ending at 5 p.m. on each of the appointed dates. Uliriza exercise eno egenda kuba conductingibwa okusinzira ku levels eza LC oba local government councils
era egenda kubeteekawo okusinzira ku venues ez'enjawulo nga bwe ngendo zikusomera wansi era babategeezezza nti bagenda kukola mu weekly days zokka teriyo kukola ku weekend ate era ne weekly days ezo oyina okuba ng'ojja wakati w'essaawa 3 paka ssaawa 11 ez'olweggulo abakulu mu kakiiko k'ebyokulonda lwe bagenda okuba nga baggalawo. Kakati wuliriza ngenda kukusomera ano elective position, nomination date ne nomination venue. Nomination of candidates for district stroke city chairpersons, Lord Mayor and a councillor including special interest groups. Wuliriza abantu nga Ronald Nsubuga bali mwezo ayagala obwa Lord Mayor mu kibuga Kampala ayina okubeera nominated wakati w'olunaku olwalero n'olunaku olwokutaano ku mazaalibwa gange between 3rd to 5th September 2025 agenda ku bifo ebiri gazetted district stroke city nomination centers ne ba meya abalala bonna abali mu kiti ekya Ronald Nsubuga bali mwezo essaawa yonna ndooza bategedde olunaku lwe bagenda okubeera nga banominatingibwa. Kakati gwawuliriza nga omanyi omuntu wo ali ku category zino mutegeeze. Nomination of candidates for municipality stroke city division chairpersons and the councillors including special interest groups SIGs bagenda kunominatingibwa wakati w'ennaku z'omwezi nga 8 paka nga 10 omwezi ogw'omwenda 2025. Wuliriza ba municipality city division chairpersons and the councillors omuli ne ba special interest groups abakyala abavubuka simanya biki bakugamba the gazetted district stroke city nomination center ebifo ebiteekeddwawo ku district yo oba mu kibuga kyo bye bifo bagenda okubanga baba nominatingira. Nomination of candidates for municipal division chairpersons and the councillors including special interest groups wanono we wagwa ba DJ Jacob Omutuuze eyawereddwa card mu bitundu by'ebunnamwayo eyo bagenda kubeera nga baba nominatinga wakati w'ennaku z'omwezi nga 11 paka nga 24 omwezi ogw'omwenda era nabo babagambye the gazetted city stroke district nomination center ebifo ebyateereddwawo. Nomination of candidates for sub-county and town chairpersons and councillors including special interest groups bakansala wakati w'ennaku z'omwezi nga 11 mwezi guno gwennyini the gazetted county nomination centers bwe babategeezezza ne bawunzika nga bakugamba all persons aspiring to contest in the local government councils elections are urged to familiarize themselves with the requirements for nomination for each elective position as outlined in the guidelines issued by the Electoral Commission. Bibiri byenkugambye ebiwandiiko ebintu byonna ebyetaagisa olina okubanga obitegese era bwe kiba kisoboka tandika okutambula nabyo kubanga bye bimu ku ebyo bigenda okubanga bikusabibwa ate tewajja kubeerayo excuse kyate nabyerabidde ate simanya biki. Akakiiko ak'ebyokulonda mu kibiina ekya National Unity Platform bino kabadde nga kabirabula era kabadde nga kabibagamba nti empapula zo zonna omuli ez'obuyigirize n'ebintu ebirala ebifaanana bwe bityo bibeere kumpi kubanga abakulu mu kakiiko k'ebyokulonda bye bagenda okubanga beetaaga. Kakati nkugambye abamu we twogerera baamaze dda okubeera nga baatuuse era baatandise dda okubeera nga beewandiisa. Ronald Nsubuga bali mwezo talina kusukka wiiki eno. Kakati gweyagala okumanya byonna ebigenda mu maaso weekuumire ku mukutu guno ojja kuwulira era nja kukuleetera wano nga bali mwezo amaze okuba nga yeewandiisa n'abamu ku bakulembeze abalala nga bw'ogenda okukiwulira. Kakati nkugambye wetwogerera nga abamu balabiddwako nga baasuze ku kitebe ekya National Unity Platform, abamu bakyakaayana ku nsonga za kaadi, abalala byabwe byabasobedde tebinnategerekeka ate nga balaba obudde buggwayo essaawa yonna Simon Byabakama bagenda kulangirira abantu be balaba banominatinze abagenda okuba nga bavuganya mu kalulu aka 2026. Kakati wulira nga bwe nkugambye nti mu bitundu ebya Western Uganda waliyo districts eziwerera ddala era nga districts zino ekibiina kya National Unity Platform tubadde tetunnakusomera baani be bawadde kaadi. Kakati njagala owulire bulungi nnyo nkugambye NUP yagabye kaadi mu bitundu ebya Western Uganda omuli districts zimbalala n'ebitundu ebirala byonna ebisangibweyo. Kakati wulira ngenda kukusomera olukalala luno olutegere bulungi nnyo bw'obanga gw'ompuliriza ng'ova mu bitundu ebya Western Uganda. Wano wulirizaawo nnyo ba candidates kigambibwa nti na wano waliwo abaali baagabibwa oba abaali baweebwa kaadi naye nga kirabika waliwo ebitaatereera bulungi. Akakiiko ka EMC kaatereezezzaamu era ne kaddamu ne kafulumya final list nga bwe ngenda okusomera amannya okuviira ddala mu district nga Buhweju, Buliisa n'ebitundu ebirala ebifaanana bwe bityo. Bano nno ngenda gasoma bulungi nnyo era njagala kano tukakwata empola otegeere ddala amaanyi ne ba candidates bameka ekibiina kya NUP be batutte mu bitundu ebya Western Uganda. Wuliriza
nga sinaba kubanga nkusomera listi eno kkiriza nkujjukize ku Haji Kasujja omusomi w'edduwa akutegeeza nti gwe wenna ayagala okubaako ensonga z'otereeza oyagala kubeera ng'oganja n'ebintu ebirala bifaanana bwe bityo oyagala genda ebiruwa ggwanga ebintu tebitambula bulungi nnyo Haji Kasujja akutegeeza nti mukubireko ennamba y'essimu eyo eri 0753 85 075 8564 akugamba nti ennamba eyo osobola ogikubako direct ate era osobola omusanga ku WhatsApp osobola ogendayo direct ewuwe physically asangibwa Njeru ku luguudo olugenda Jinja ensonga n'abanga ate azikuwasaganya bulungi nnyo kakati njagala tusimbule nkubulira olukalala olw'abannakibiina abaweereddwa kaadi ey'ekibiina kino ekya NUP mu bitundu ebya Western Uganda wulira listi bwetambula mu disitulikiti y'Ebuhweju abaweereddwa kaadi ku mutendero gwa district city direct councillors kuliko Nasasira Innocent kuliko ngenda kusomera electoral area then ne erinnya Kalungu bajuwadde Nasasira Innocent Kashenyi Kajani Town Council bajuwadde Atusaasire Justice Kalungu ndoza sub county Town Council chairperson Mugarura Naboth wano tugenze Buhweju West wali tubadde Buhweju County Nyashaka Town Council bajuwadde Rweyangwe Edison Nyakishana bajuwadde Asumani Shafik Burere bajuwadde Akamuhebwa Pastori amanya gano tetwaga kuwaluli mu district ye Buliisa district direct councillor bajuwadde Oriem Edison Biso bajuwadde Mutegeki Rogers Kigwera bajuwadde Kahina Simon Wanseko Town Council bajuwadde Ntakimanyi Patrick ku mutendero gwa City Stroke district direct councillor Buliisa Town Council bajuwadde Kahwa Bobo Mubogimo Butiaba bajuwadde Businje Patrick Biso Town Council bajuwadde Balisimachi Nicholas Butiaba Town Council bajuwadde Businje Patrick ndoza wano mbanjizemu Wanseko Town Council bajuwadde Ntakimanyi Patrick Chihunja bajuwadde Ayesiga Kiza Kigwera bajuwadde Ayesiga Meresi Ngwendo bajuwadde Nabukenya Zaituni Nyamasonga bajuwadde Piwati Peter Ngwendo division direct councillor bajuwadde Michani Patrick Eastern Ward bajuwadde Twino Mujuni Innocent Central Ward ne bajuwa Kato Derek Kagera ne bajuwa Kamanyire Ronald Garasoya ne bajuwa Isaya Moses Bugoyigo ne bajuwa Mugisa Barent Kagera ne bajuwa Mugisha Barret Muvule ne bajuwa Katumba Deo Ntandamire Wadi ne bajuwa Mugume Chris Nile ne bajuwa Opoki Shukran Waki ne bajuwa Uranga Godfrey Wanseko Wadi ne bajuwa Asimwe Michael na Masaka Wadi ne bajuwa Tumuhaise Lokojo gano namanya gava mu Western Uganda era njagala tutambule mpola mpola kubanga nino gasoma gonna oberengo gategeera bulungi nnyo tugenze ko mu district ye Bundi Bujjo ku mutendero gwa district stroke city direct councillor Ngite electoral area gye bayita Ngite bajuwadde Bwambale Brani tuli Bundi Bujjo Ntandi Town Council bajuwadde Masereka Zisire Harugali bajuwadde Muthende Johnson Ntotoro bajuwadde Mugume Misachi Butama bajuwadde Tembo Jackson Ntandi Wadi bajuwadde Diame Abudun Nuru Bondi Masoli Wadi bajuwadde Masereka Jamada Nyabugesera Wadi bajuwadde bya Bwambale Julius tugenze mu constituency manyiddwa nga Bwamba County Kirumia bajuwadde Mboka Annex Kagema Town Council bajuwadde Kwikiriza Fire Tokwe bajuwadde Balyejjusa Emmanuel Bundi Bujjo Town Council bajuwadde Hamisi Haruna Bomate Wadi bajuwadde Mubunga Kenneth Bundi Bujjo Central Wadi bajuwadde Muhindo Hannington amanya gano nno gatunyumira soma waliwo yaddambuuza Western Uganda nga tugituwa tugamenti Western Uganda NUP inayo ba candidates kakati kyenkole kyendi mukola essaawa eno njagala kusomera aba Western Uganda bonna obirengo bategeera tugenze Bunyangabu mu constituency emanyiddwa nga Bunyangabu County electoral area emanyiddwa nga Bunyangabu bawadde district chairperson bajiwadde Alinaitwe Robert
agenda okuba chairperson wa LC5 owa Bunyangabu. Bukara bajiwadde ku mutendera gwa district direct councillor bajiwadde Mbusha Hazia. Kiyombya bajiwadde Tumukungize Sam. Bukara bajiwadde Masereka Ngonzi. Bukara B Bukara 6 bajiwadde Kahanga Joakim. Bukara endala ku mutendera gw'abakyala bajiwadde Muhindo Edi no sigwa abakyala guno gw'abakyala gwe guli waggulu bajiwadde Muhindo Edi. Tugenze mu district ye Bushenyi Ishaka municipality ku mutendera gwa city stroke district direct councillor Nyakabirizi division bajiwadde Nagasha Johnson. Ishaka municipality bajiwadde Ayebazibwe Deo. Yigara County East Numba ku mutendera gwa city stroke municipality direct councillor bajiwadde Abasa Ediga. Netugende Fort Potro wanene Fort muwulirizeewo nnyo waliwo yaddambuuza ebye Fort nakulabye mu comment. Fort Potro Central Division ku mutendera gwa municipality stroke city division chairperson bajiwadde Kahwa John Kasengebwa. Lutete ne bajiwa Mugisha Gerard. Bukwali wadi stroke Njara wadi ne bajiwa Kasande Jacqueline. Njara wadi ne bajiwa Tuhaise Josephine. List ekyali mpanvu ate nkyaji kusomera uliriza. Nyakagongo wadi ne bajiwa Baguma Kenneth. Karambi wadi ne bajiwa Muhumuza Alfred. Fort Potro North Division ne bajiwa Kwikiriza Fortunate. Ne tugenda mu district ye Hoima wano mu Hoima ulirizaawo nnyo era nawo nafunye ababinsaba. Kati mu district yo eye Hoima uliriza nga bwe byatambudde tuli mu constituency emanyiddwa nga Bugahya county mu bitundu ebya Buraru electoral area ku mutendera gwa district stroke city direct councillor bajiwadde Balemesa Yese. Bulyango bajiwadde Kabajenyi Sara Amoti. Buraru bajiwadde Wamani Yakobo ate mu kitundu ekimanyiddwa nga Kigorobya county Akapapi bajiwadde Kiyimba Yakuti. Kigorobya town council ne bajiwa Wamani Muhammadi. Kapapi eyokubiri ne bajiwa Tumwesije Moses. Kiganja ne bajiwa Agendo David. Cheramia ne bajiwa Kusima Rafael. Wano ne tugenda Kapapi endala ne bajiwa Gafabusa Bright. South East Ward B ne bajiwa Binji Jaliat. Tene tugenda ko mu district tukyali mu district ye Hoima East Division Central Ward bajiwadde Sentamo Favor. Northern Ward ne bajiwa Kasasa Hannington. Kichwamba Ward ne bajiwa Wabyona Nicholas. Hoima East Division ne bajiwa Tumusime Rashid. Hoima West Ward ne bajiwa Western Ward ne bajiwa Chigonza Godwin. Hoima West Division ne bajiwa Twesime John Bosco. Tuli mu bitundu ebye Hoima kati tuvudde ye Hoima tugenzeeko Yibanda amanyiyo no sinafuna yambuuza naye nga njabbikuwa. Yibanda County North Nyanchimbo Wadi bajiwadde Kakoza Dennis Buhire ku mutendero gwa division stroke sub county stroke municipality direct councillor. Yibanda County South Irwaniro electoral area gye bayita Irwaniro bajiwadde Kyokunda Justin. Yibanda municipality Kagongo division bajiwadde Masiko John Bosco. Yibanda municipality ne bajiwa ku mutendero gwa municipality stroke city division chairperson ne bajiwa Namande Juliet. Ne tugenda mu district ye Isingiro tuli mu Western Uganda. Bukanga county gye tutandikidde Isingiro district chairperson agenda kuba Gumisiriza Innocent oyo agenda okubeera ssentebe wa district. Isingiro County North Kagarama bajiwadde Besiga Felix. Kamuli Wadi bajiwadde Semuju Muzafaru. Kamubeyizi Town Council bajiwadde Amutuheire Kosima. Rwamwijuka bajiwadde Muhomoza Gerard. Rweigundu amanya nja gasomanga bwe gali mujja kujja mu comment section mu mbuliro babwe ngasoma bwe gali nze ngasomanga bwe ngalabye. Isingiro West County Kabuyanda Town Council bajiwadde Niwamanya Tadeo. Ne tugenda ke Kabale
Ndorwa County East Kabale district chairperson agenda okubeera ssentebe wa district amanyiddwa nga Agaba Gerard gwe bawadde kaadi. Kabale Central bagiwadde Riziki Saidat. Nyabikoni bagiwadde Champaire Sheira. Central Division bagiwadde Katebire Derek. Then netugendako e Kabarole district. Hakibare bagiwadde Sande John. Rotete bagiwadde Mutegeki Thomas. Kahangi bagiwadde Byamukama Province. Kibasi wali bagiwadde Tumusabe Amos. Kidubuli bagiwadde Tumwesije Christopher. Netugendako e Kakumiro. Kakumiro kyakuterekera bagiwadde Habasa Sofiani. Kisiita Town Council bagiwadde Niwabine Posiano. Kisiita Town Council B bagiwadde Nabasa Dewan. Bwikaraje wadi bagiwadde Rugumi Siriza Warren. Mwitanzige ndoza wano kye bayita Mwitanzige bagiwadde Mulondo Wilson. Mwitanzige 2 ne bagiwa Byarugaba Patrick. Nyoko Nkoko Town Council bagiwadde Ziriyahuramu Moses Amoti. Nsana bagiwadde Ndyanabo Dennis. Kisiita Central bagiwadde Wanambwa Godfrey. Kyabusinje bagiwadde Niwagaba Gereva. Mwitanzije bagiwadde Akandwa Naho Innocent. Kakumiro Town Council NUP bagiwadde Sabit Elijah. Kiboyi Jana wadi bagiwadde Aliganyira Gerard Hatchels. Central Division Ekibale County bagiwadde Byoruganda Justin. Netugendako e Kanungu eno kibwetereje yayo ky'abantu nayo njagala owulireyo abagamba nti NUP akoma mu Kampala wano njagala muwulirizeewo nnyo kubanga gana amanya bano bonna bammemba ba NUP ate bakulembeze si bammemba bumemba kye kyokka wabula bakulembeze wulire e Kanungu district chairperson agenda okubeera ssentebe wa district ku kadi ya NUP agenda kuba Mukunzi Isaac. E Kasese bagiwadde district chairperson bagiwadde Byahai Mbayahi Gadi ku mutendero gwa district kati ulira mu Kasese mwonna nadala Bukonjo County West. Kasese district chairperson bagiwadde nkugambye Mbayahi Gadi Baruku amanya agamu mujja kunsonyiwa mazibu mukko naye ate nga nina okugasoma obeerenga ogategeera bulungi. Walwadde bambuuza Western Uganda kati ensonga kingi kuwadde. Bukonjo West County Mpondwe Stroko Rubiri Ha Town Council bagiwadde Baruku Gaddafi. Bwera wadi ne bagiwa Kule Henry. Kyempala ne bagiwa Mbusa Gerard. Mpondwe wadi ne bagiwa Bwambare Bino. Rusese wadi ne bagiwa Masereka Blasio. Kamasasa ne bagiwa Kure Alfred. Ne tugende Bukonzo County East tuli mu Kasese. Kyarumba ne bagiwa Muhindo Charles. Chondo ne bagiwa Bwambale Alfred. Kitabu ne bagiwa Thembo Julius. Kitambu 2 ne bagiwa Mumbere Brani. Kinyamina ne bagiwa Masereka Tom abekasese muwulirizeewo nnyo wano. Kanyatisi ne bagiwa Tembo Jokas. Mahango ne bagiwa Kalembe Augustine. Nyamusure ne bagiwa Bwambale Joseph. Kabingo ne bagiwa Masere Remix. Kinyamaseke North ne bagiwa Muhindo Matthew. Kinyamaseke South ne bagiwa Kuma Jibril. Kyarumba wali ne bagiwa Bwambale Rogers Rogers. Ne tugenda e Rusongora County North. Bugoye bagiwadde Bwambale Joakim. Kyabalungira ne bagiwa Kyamuhangwa Semu. Hima Town Council ne bagiwa Bira Janet. Bwesumbu ne bagiwa Mbathurawo Wilson. Ibanda Dash Chanya Town Council ne bagiwa Byenja Alex. Bugoye ne bagiwa Sibanza Zebede. Katoke ne bagiwa Tembo Damiano. Hima ne bagiwa Chirango Boaz. Hima 2 ne bagiwa Kemigisha Jennifer. Buhuhira ne bagiwa Bwambale Asio Herense. Bwesumbu ne bagiwa Mukobi Bright. Kyabalungira ne bagiwa Wandiga Justice. Mubuku ne bagiwa Masereka Harrison. Kisenyi wadi ne bagiwa Arinaitwe Betty. Mpumulo Square wadi ne bagiwa Samusobya Milton. Kitswamba 1 ne bagiwa
Muhindo Wilson ne tugendako Busongola County South Kasese NUP ng'eyinayo abantu bangi. Kahocha ne bagiwa Buluku Cyrus, Kirembe ne bagiwa Muhindo Michael, tukyali Kasese NUP like inayo abantu bangi ate nino bakusomera uliriza. Muhocha ne bagiwa Kasoke Ernest, Rukoki ne bagiwa Kule Joseph, Mbunga ne bagiwa Balinyana Robert, Nyakabingo ne bagiwa Kule Moses, Kahocha stroke Muhocha ne bagiwa Itungu Anet, ino bagiyise Karusandara ne bagiwa Kamara Samuel, Kabwe ne bagiwa Buyinga Reuben, Katunguru ne bagiwa Shabani Saidi, Mbunga ne bagiwa Bira Ruth, Mbunga 2 ne bagiwa Bwambare Kalebo, Mbunga ne bagiwa Masika Macklin, Bunya Kalija ne bagiwa Mbabu Eva, Nyakazinga ne bagiwa Muhindo Betty, Kahokia ne bagiwa Matsipa Betty, Muhokia wadi ne bagiwa Kule Asasio, Muhokia ne bagiwa Mugusu Asanairi, Nyamirami ne bagiwa Muhindo Augustine, Buhangura ne bagiwa Baguma Josiah, Rukoki ne bagiwa Kule Wilson Mugongo, Nyakabingo ne bagiwa Musondibwa Girson, Nyakabingo Wanulowa ne bagiwa Musoki Jazira, Kirembe ne bagiwa Mbaju Richard Kachai, Chapa ne bagiwa Musoke Rosette, Bugarisa ne bagiwa Muhabu Saporo, Kapoko ne bagiwa Bira Musfroza. Tuli Kasese katugenze Kasese municipality ulirizawo nnyo wano bannange mu bitundu bya Western Uganda. I can authoritatively say mu bitundu bya Kasese kirabika NUP gyesinzeza aba candidates abangi kuba amanya mangi ate mu nsonyi wenino gasoma mu Kasese municipality ku mutenderero gwa municipality stroke city division chairperson bagiwadde Bwenje Jacqueline, Central Division bagiwadde Kato Zunguka, Nyamwamba bagiwadde Bwambale Godfrey, Nyamwamba Division ne bagiwa Bira Alia, Nyamwamba 2 ne bagiwa Bwambale Girion, eno bagiyita Kyasanga Ward 2 ne bagiwa Doviko Kiribwa, Kirembe Ward ne bagiwa Bwambale Ronald, Leirwe Ward bagiwadde Mumbere Innocent, Kihara Ward ne bagiwa Musoki Macklin, Base Camp Ward ne bagiwa Mumbere Patson, Namuhuga Ward ne bagiwa Bwambale za Doki. Tukyali mbitundu ebye Kasese kakati ulira nakugambye nerabika yesingayo wa candidate ba NUP abangi. Buguzi Kikuube Town Council bagiwadde Kiza Aisha, Kikuube bagiwadde Kiza Aisha yeno Kikuube jewemu. Kyangwali ne bawaawo Byamugisha Didas, Kyangwali B ne bawaawo Bantebya Paulo ku mutendero gwa direct councilor district stroke city direct councilor. Kyangwali eri badde Kyangwali B je bawadde Kyangwali bagiwadde Byamugisha Didas, Kyangwali B ne bagiwa Bentebya Paulo, Kyangwali ku kyabakazi ne bagiwa Atuhaire Margaret, Kasonga ne bagiwa Arinaitwe Moses. Kakati ne tugendako mu district Kiruhura uliriza Kitura ku mutendero gwa direct councilor bagiwadde Mwesigwa Alex. Kiryandongo abamanye Kiryandongo mumanyiyo district chairperson bagiwadde Nsubuga Richard. Kiryandongo ku mutendero gwa town council chairperson bagiwadde Isingoma Christopher. Kiryandongo era direct councilor bagiwadde Bihemaiso Stephen. Kigumba town council abamanye Kigumba bagiwadde Subuga Joseph. Kiryandongo town council bagiwadde Mbabazi Anna. Chankende bagiwadde Obira Godfrey. Chankende yokubiri bagiwadde Kiryandongo stroke Kiryandongo TC Town Council ndoza Ka Bomesa Rosemary. Central Ward bagiwadde Tumusime Edward. Northern Ward ne bagiwa Bwini Tony Blair. Kikuube ne bagiwa Musinguzi Edward. Central Ward ne bagiwa Okere Jakisa. Karungu ne bagiwa Utuma Stanley. Dika ne bagiwa Ituia Ronald. Kisoro tugeze mu district ye Kisoro uliriza. Kisoro municipality bagiwadde Iraguha Valence. Nyanamo town council ne bagiwa Tukamuhabwa Jona. Muramba
bagiwadde Munywaneza William. Kyanika Town Council ne bagiwa Habinsuti Omar Philip. Kanaaba ne bagiwa Sibomana Rabani. Nyakabande ne bagiwa Sabiti Edward. Mubamba ne bagiwa Nzeimana David Murangira. Nyakabingo ne bagiwa Mugwe Arosius. Rutare ne bagiwa Bizimana Stephen. Nyatugende Kitagwenda mukoleso semaidwa nga Kitagwenda county. Kabujogera Town Council bagiwadde bya Mukama Thomas. Kirurugo Town Council ne bagiwa Tumusiime Benon Bagiritima. Binono tuli eyo mu Western Uganda. Kitagwenda Town Council ku mutendera gwa City Women Council bagiwadde Natukunda Agnes. Kagazi wadi ne bagiwa Mande Robert. Kakati uliriza nnyo wano Kyegegwa district chairperson ne bagiwadde Morozi Stephen. Kyegegwa Town Council ku mutendera gwa sub county stroke Town Council chairperson bagiwadde Kawuchi Ismail. Kyatega bagiwadde Guma Joseph Nyasio. Kyegegwa Town Council bagiwadde Tumusime Rogers. Kibira wadi bagiwadde Tumusime Robert. Kyegegwa wadi ne bagiwa Mutebi Stephen Kato. Kasabanwa bagiwadde Nayebare Ismail. Soba ku mutendero gwa Woman Council bagiwadde Natukunda Sara. Migamba bagiwadde Tumusime Dennis. Ne tuvawo ne tugenda Ekyenjojo bawaddeyo Ekatoke Town Council bagiwadde Asimwe Ndijuna. Mabira Town Council ne bagiwa Mukwenda Christopher. Then ne tugenda Emasindi district chairperson bagiwadde Kiwesi Tom. Nyangahya division bagiwadde King Arafat. Central division ne bagiwa Isingoma Julius. Mwijanga ne bagiwa Tumwesije Tadeo. Kibango Town Council ne bagiwa Okwiri Patrak. Kachatiri Town Council ne bagiwa Ntaro Edrisa. Then mu Labongo ne bagiwa Jawotho John Bosco. Miria ne bagiwa Mugume Fred Aboki. Pakanyi ne bagiwa Wembabazi Godfrey. Budongo ne bagiwa Andruse Nyozinga John. Chatiri Town Council ne bagiwa Ochokuru Aloysius. Bwijanga ne bagiwa Amanya Georgius. Bulima Town Council ne bagiwa Wobushobozi John Mary. Miria ne bagiwa Mugumu Fred Aboki. Pakanyi ne bagiwa Akimu Saidi. Central division ne bagiwa Bagire Muzamil. Bongo ne bagiwa Kimba Biri Anet. Karujubu ne bagiwa Asimwe Farida. Central division ne bagiwa Karungi Afisa. Southern division ne bagiwa Kiribahwa Esther. Chikanywa Chikawanana wadi ne bagiwa Byamukama Allen. Chigulya wadi Isimba wadi ne bagiwa Charuhanga Julius. Bikonzi ne bagiwa Alinaitre Joseph. Kabango wadi ne bagiwa Katusabe Sandra. Eyo nayo nina okubanga ate nchaji kuwawuliriza. Ne tugendako mu district ey'Embalala. Wano mu Mbalala abasinga obungi twaba kuwaddeko naye kati kankuwe bano. Mbalala district chairperson bagiwadde Matiko Nicholas. Mbalala City ndoza nagenda kuba meya bagiwadde Itongoro Maka Nyabihwemu. Mbalala Southern division bagiwadde Segawa Kuraish. Katete wadi ne bagiwa Matovu Hassan. Kamukizi wadi ne bagiwa Niwamanya Isaac. Ruhabo ne bagiwa Bagembe Hakim. Kakoba West ward ne bagiwa Akampa Brian Bandeba. Ruti abo muruti mbatumiddeko ne bagiwa Semakula Murutaza. Kachwamba ne bagiwa Lausenkio Amon. Rwaki Shakizi ne bagiwa Mutegereze Kireva. Ne tugenda ke Mitoma. Rutoche Town Council bagiwadde Tulyatunga Damiano. Karangara ne bagiwa Atakwatsa Ruth. Kiragama ne bagiwa Asasira Gerard. Kigarama ne tugendako Entoroko. Karungutu ne bagiwa Kasigazi Arthur. Nombe ne bagiwa Hakiri Dendison. Chairperson yoli waggulu wa Town Council. Kawogwere wadi ne bagiwa Karungi Jerinfa Kajore wadi. Eno Ibanda wadi ne bagiwa Mwambari Christopher. Ne tugende Ntungamo. Tungamo ulira. Itojo
bagiwadde ku mutendera gwa direct councillor tuli Ahikayo Brian. Nyachera ne bagiwa Arinaitwe Dennis. Rukori East ne bagiwa Ayesije Rogers. Nyachera stroke Nyakera Town Council ne bagiwa Atumusime Morris. Rubare Town Council ne bagiwa Akankwasa Rawlings. Chikoni Ward B ne bagiwa Muhereza Francis. Kahunguru Ward ne bagiwa Kinahirwe Erima. Eno je tuli nayo nino okubanga njikuwa. Muko Ward ne bagiwa Atugonza Dafin. Muko Ward endala ne bagiwa Mujenyi Julius. Eno Chikoni Ward 1 ne bagiwa Kansimene Mire lyerinnya lyendaba. Rubanda district chairperson ne babuyiwa Mukasa Robert. Nyamweru ne bagiwa ku mutendera gwa town council chairperson ne bagiwa Katushabe Gilbert. Kashambia ne bagiwa Ntoreinwe Silvano. Rwamu Chuchu ne bagiwa Tulyasingura Emmanuel. Mparo Town Council ne bagiwa Aina Masi Elias. Nozi ne bagiwa Ariho Kevin. Central Ward ne bagiwa Katunguka Gerard. Tugenze Rukunjiri district chairperson ne bagiwadde Mubangizi Deus. Ono nno agenda kubeera ssentebe wa district. Then Kebisoni Town Council councillor Mutabazi Ambrose. Ne tugende Rwampara. Eno wali abadde ntungamo. Then Rwampara Bugamba bagiwadde ku mutendera gwa direct councillor bagiwadde ali Ahirwo Mugisha Esau. Mwizi ne bagiwa ku district direct councillor tubyeyigurirwa Onesimus. Agobegamu kumanya agawereddwa kali mu bitundu ebya Western Uganda. Waliwo yaddambuze ebya Western Uganda ndozambi kuwadde era nkakasa abasinga obungi ku bano bandibanga batandise okgenda okulaba nga beewandiisa eri akakiiko ka Electoral Commission akakulemberwa Simon Byabakama Mujenyi kuba nkugambye olunaku olwaleero ennaku z'omwezi nga 3 lwe lunaku Electoral Commission lwegenda okutandika okuwandiisa okunominatinga abo bonna abeesimbyewo ku mitendera egy'enjawulo ku mutendera ogwa City aba meya n'ebintu ebirala bifaanana bwe bityo. Kakati mu bitundu ebya Western Uganda gegamu kumanya genkuwadde kakati atanaba kubanga subscribe nga kikole okkirira wansi awo olaba ekigambo subscribe n'okikwatako kwata kale ka notification tuba nga tutambula ffenna. Ogenda mu comment section n'oteekamu obubaka bwo nga wenneebaza abaakikoze edda era nga kati njagala kubanga mpitayitako mu bubaka obwo nga sinaba kubanga nvaawo kubanga nina ate amawulire amalala ge nina okubanga mbaleetera. Kati buli yataddeko message njagala kubanga mpitayitako mu bubaka bwammwe ate nga bwe tugenda mu mawulire amalala nga bwe nkugambye bwe ngenda okubeera nga kutuusaako. Kakati wuliriza nnyo gwe yataddeko obubaka. Ono bamuyise Nora Viola webale kubanga ogoberera message yetu ngenda kusoma busomi mannya. Namagoye webale kubanga kwoli message njirabye. Rashimu Habo webale kubanga kwoli message etuuse. Asha Uganda message kweli webale kubanga otuuse. Ono bamuyise Good Man Arnold webale kubanga nawe kwoli message etuuse. Ono bamuyise Frank Kakumirizi n'agamba yali timu Shamim Malende ebirala tayagala kumanya. Nasamula Aida webale kubanga kwoli message etuuse. Erinnya siritegedde. Matooke webale kubanga ogoberera message etuuse. Twaha Magambo webale kubanga nayo kwoli message etuuse. Namakula Esther message njira webale kubanga kwoli. Namakula Esther ya nkuzeemu. Aina World webale kubanga nayo kwoli message etuuse bulungi nnyo. Olamise Mutawe Grace nayo webale kubanga ogoberera message etuuse. Emmanuel Junju message etuuse. Olivia message etuuse. France message etuuse. Alice Kin message etuuse. Namobiru Proscovia message njirabye. Mami waffe Mama Kevin okuva Switzerland message njirabye. Maria Nakabuye message etuuse bulungi nnyo. Charles Lawrence message etuuse. Webale kubanga ogoberera. Muhindo Akim nga bulijjo bale kubanga kwoli ndi boogeza Lydia message etuuse. Silvia Sera message nagirabye. Namuzimbwa Merida message etuuse. Nabalika Harriet message njirabye bale kubanga kwoli. Nasali Jane message etuuse. Shafik Kiganda message etuuse njirabye. Nsubuga James nga bulijjo. Karomet message etuuse. Shamushagre nga bulijjo message etuuse. Nabiri Scovia message njirabye. Joffrey Mbaruvu message etuuse. Mutawe Grace message etuuse. Ne Muhindo Akim mwebale kubanga mugoberera. Ne Bukenya Jonathan message njirabye bulungi nnyo etuuse bulungi. Kakati njagala kubanga wano wembaleka tubeere nga tuwuliziganya ate mu updates ezigenda okubanga ziddako nga bwe nkugambye tukyalina mawulire amalungi
amangi nnyo gotekeddwa okubanga omanya kakati wano wenjagala okubanga nkuleka tuuliziganye mu updates eziddako. Ngazobufumbo olina omwami naye ng'akutawaanya, olina omukyala ng'akutawaanya, bajja ne bakwagalako ne bagenda. Gwe alina ebizibu mu byenfuna nga sente zikuyita mu ngalo, wooteeka sente zifa bufi b'owola tebazza. Gwe aloota ng'ogwa mu nnyanja, gwe alumizibwa omutwe nga guganja okuwona, naawe aloota ng'ebintu bikozesa ensonga z'obufumbo. Nina ekifo ku mugga awali amayinja wennyambululirako ebisiraani, ekikwa, ekifiiriza, omudibo, obutaganja, obutaweebwa. Nzijanjaba abantu ab'enzikiriza zonna, nsiŋŋaanibwa Njeru ku lw'Ejjinja. Gwanjagala kuba ku nnamba yange eyo, naawe ali ewala ennyo yita ku WhatsApp.